Ekiwayi kya Besigye eky'Ekatonga gekikaaba gekikomba oluvannyuma lwa Electoral Commission akakiiko k'ebyokulonda wano e Uganda okugaana ekiwayi kino ekya Lukwago Besigye n'Ogutu okubeera nga munnange abakkiriza okusaba kwabwe okubeera nga mu kutonda bw'ekibiina ekipya bakozesa obubonero kala n'erinnya. Kati munnange Electoral Commission egaanye bagambye nti erinnya kala obubonero wamu n'eŋŋombo eyabo butumanyi obulungi abaava mu FDC era nga bano basinziira wali Katonga Road. Kati munnange okubeera nga baregisteringa oba bawandiisa ekibiina ekipya bakyasanze emiziziko egy'amaanyi. Omwezi oguyise bamemba bano abaali aba FDC bwe batyo bateekayo ensonga yaabwe eri Electoral Commission nga basaba bwe batyo babakkirize okubeera nga bakozesa erinnya lye baawaayo kala akabonero wamu n'eŋŋombo. Kakati Wafula Ogutu nga yakulembeddemu ba found members aba FDC wamu ne 11 abalala bwe bati munnange bayanjula erinnya lyabwe lye baagala okubeera nga bakozesa ng'ekibiina ekipya erinnya erya People's Front for Freedom mu bufunze PFF okusinziira ku Odman Charles Okero. Ono yategeezezza n'atugamba nti bwe bali mu Delegates Conference wiiki ewedde bamembazi bonna ab'ekiwayi kino eky'Ekatonga bakkaanya okubeera nga bakola ekibiina ekipya oluvannyuma lw'okubeera nga baafunamu okusoowagana n'ekiwayi kino eky'Ennajja Nankumbi ku headquarters za FDC. Olwo munnange ne babeera nga bakkaanya ku linnya lye baafuna era nga bakakasa bwe bagenda okubeera nga basinziira mu PFF okubeera nga banunula eggwanga lino erya Uganda. Electoral Commission bwetyo neeba nga yesigadde okubeera nga ekola omulimu gwayo era bwe bati ne bawaayo okusaba kwabwe basobole munnange okubeera nga ate bakwata oba balinnya ekigaali ekirala okubeera nga bakyusa eggwanga wansi wa People's Front for Freedom PFF. Era ono n'atukakasa nti kala zaabwe kuliko red, royal blue era nga akabonero kasimu era nga ke kabonero akalaga nti munnange omuntu asobola okubaako kyonna kyayogera wonna wasinzira mu ggwanga. Kakati olwo eŋŋombo n'ebeera freedom for all and all for freedom kubanga babadde mu buwambi okumala ebbanga ddene bwe batyo bo bakoze omulimu gwabwe ne babeera nga balindidde kakiiko ka byakulonda okubeera nga nako kakola omulimu gwako. Kati olwo babakane n'omulimu okubeera nga bakuŋŋaanya emikono okubeera nga baregisteringa ekibiina era ne babeera nga bakakasa nti balina bakansalas ku grassroot okubeera nga bayambako okukola omulimu ogwo ogw'okuŋŋaanya emikono. Kati munnange mu kubaddamu okuddamu abo abaali bamemba ba FDC mulekwa Rochelle Jacques Leonard Secretary owa Electoral Commission bwatyo abategeezeza n'abagamba nti nga ayita mu Political Parties and Organizations Act 2005 nga ennongosereza bwe zaakolebwa nti kirambikiddwa nti okusaba okuwandiisa ekibiina oba organization bulina okubaako ebikuwerekera era mu ebyo ebitonotono kyagambye nti walina okubawo okunnyonnyola full description ey'obubonero obukozesebwa wamu n'eŋŋombo ne kkala. Kakati n'ayongerezako n'agamba nti okusaba oba ebyaweebwayo kkala eya white wamu ne royal blue
n'akabonero ak'essimu tebaateeka kukunnyonnyola eri munnange akabonero ako wamu ne kkala basobole okubeera nga badigizavinga okubeera nga ya PFF. Nti okusaba kwabwe nga batunuulira erinnya eryaweebwayo ery'ekibiina People's Front for Freedom nti liyinza okutabulatabula abantu kubanga ate waliyo People Power Front, waliyo People's Power Front. Jikira nti era mu kubeera nga basaba babwandiisa ekibiina kino ekya PFF n'aba PPF nabo munnange ne beemulugunya kira na bagamba nti Balamu Baruhagare yali emabega w'ebyo nga bagezaako kulemesa Bobi Wine okuwandiisa People Power ng'ekibiina. Kakati olwo nti okulondawo kkala nga Royal Blue nti bino bifaanaganira ddala ebya Forum for Democratic Change FDC era nga bisobola okuleetawo okutabulatabulwa eri general public. Era n'abajuliza okubeera nga balifaalingako Political Parties and Organizations Act bye yagaana okubeera nga ebibiina bikosa kkala zifaanagana n'amannya oba initials ezifaanagana. Kakati olwo munnange n'abagamba nti mu butongole abategeeza nti balina okubeera nga bakomplyinga ne relevant provisions wansi wa Political Parties and Organizations Act efuga political parties ne organizations. Kale muganda wange ng'era bwe kyasuubirwa nti wayinza okubaawo kalumanywera mu kuwandiisa PFF newankubadde nga ebiseera ebisinga omuntu waba yeeyubula atera nnyo okwagala okutambulira mu kintu kyabaddemu aleme kubeera nti oba oli awo bakasitoma be oba abo ababeera bamumanyi abawagizi be babuzaabuzibwa kugamba nti alireetingirawo ku ekyo kyavaamu kugamba just akyusamu katono nnyo kati nabano baayagala bakyusemu bukyusa ti white blue olwo munnange basobole okubeera nga era abantu babalabanga FDC etakyuse kiri awo kyamaanyi. Naye okusinziira ku mbeera eriwo nti mu kusaanyawo FDC nga eyagiruga Tannasambugo kirabika ndowooza tayagala yadde akamulungusa akasigalawo kubanga ekyasigalawo Najja Nankumbi akimanyi bulungi nnyo nti muwulenge abo yabamala katayagalayo kalandira konna kugamba komeruka abantu just bakyuse mu bukyusa katono nnyo balabe FDC ye Najja Nankumbi babe nga bagiraba Katonga baagala bafune ekkala kati ng'eyakitaka eyakitaka bawukalire ddala era n'amannya bagakyusize ddala wabeetuume Katonga Road Faction oba Katonga Road Political Party bwe batyo ebintu ebifanaganako bwe bityo nga ne langi eringa yakitaka bwe batyo naye baza n'obagamba nti baagitwala ate ne Katonga nakyo kitujjukiza olutalo olw'e Katonga lutujjukiza olutalo temutujjukiza munoonye erinnya eddala kati ne babeera awo munnange mugenda okuzoola erinnya nga buli limutwala baalifuna dda abasajja baligaana naye era munnange teri kitaggwa ate kitayogera tekirema ayogera era kyaddaaki oba oli oba naakola ennongoosereza mu ebyo newankubadde baali baakubisiza dda amasaati nga baagatungisiza dda kweganga batandise okubeera nga bakifiiri nga batambulira mu kintu kyabwe ekya People's Front for Freedom